Solomon Amony nga wa myaka 28 y'omu ku bakedde okwegatta ku bavubuka abali eyo mu 1000 abaagala okufuuka aba LDU. Bano bakedde mu nkambi y'amagye Lira okugezesebwa okulaba oba basobola. Kitegeerekese nga Amony bw'alemereddwa wakati mu kukola dduyiro ekimuviiriddeko n'okuzirika. Major Flavia teri mulungi omwogezi w'ekibinja ky'amagye ekyokutaano akakasizza ebituuse ku Amony. He died along the way before he had accomplished the physical test, and we are yet to establish the cause of his death because we're going to carry out a post-mortem. Major Flavia ategeezezza ng'omulambo gw'ono bwe gugenda okwekebejjebwa okuzuula oba yabadde n'ekirwadde ekimutawaanya nga tanaba kwegatta mu nteekateeka eno. We suspect that maybe there was an underlying medical condition that he had before coming for the exercise. Okuwandiisa aba LDU mu kitundu kino kuzingidde mu district omuli Lira, Dokolo ne Aleptong. Buli yeetabye mu kuwandiisibwa kuno abadde alina okwetaba mu misinde gya kilomita 5 nga tebannakola dduyiro. Omubaka wa President mu kitundu kino Lawrence Engole ategeezezza nga famire ya Amony bw'emaze okutegeezebwa. He qualified for the first round, that is physical exercise, and they were supposed to do about 3 to 4 kilometers run. 3 kilometers run to prove their fitness. Abeetaagibwa mu disitulikiti zino 3 omuli Lira, Dokolo ne Aleptong okwesooga obwa LDU bali 205.